Ndi wano kwebaza buli muntu yenna amanyi kye bayita obulumi bw'omukyala. Nebaza buli muntu yenna eyali agenzeeko ebweru n'atuukayo ng'ekimututte si kyakoze oba nga si kyasanze. Ffe tetwagenda kweyagala, tetwagenda kufumbirwa, tetwagenda kulambula. Wabula batabani bammwe ne bannyinammwe bebamu kuba tutuusa ku mbeera eno gye tusanze n'okuba nga tuli wano. So okukwata nze, okunteeka mu kasenga ak'enjawulo, okumbuuza ebibuuzo eby'enjawulo n'okunkangakanga, taata wange okola nsobi. Ekituufu okimanyi ky'osobola okukola, oli waddembo kisigaza n'otakyogera. Leka abasobola okuyamba omukyala omulala atasobola kuba nga nze, atasobola kufuna mukisa nga nze gwe nfunye, ate yafune chance. Bano abantu tetwabeegayirira wabula baalaba embeera gye batusangamu mu Arua 5, embeera gye batusangamu kwa Will, nga tetusobola yadde okweyamba. Gwe tosobola kozesa paadi emu kumala mwezi mulamba, tosobola kwambala mpale emu kumala myezi ebiri. Bwe bulumi bwe twajjamu wabula tebaatukaka kujja wabula twalimbibwa. So ngenda kwebaza abantu bonna. Omwami ono gyawula sonyi nga bw'abamenyi abamu tetubamanyi. Naye ngenda kwebaza Noob yonga gavumenti ya Noob. Ngenda kwebaza abakoordinata bonna. Ngenda kwebaza abakyala n'abaami abali mu nsi z'ebweru. Ngenda kwebaza Akensusu omukyala ali mu gurupu ya Naaka, Naaka wa Bobi. Sibamanyi banyabo mwenna naye mwebale kumanya nti omukyala asaanye ayambibwe. Okay, bwe twatuuse ku airport twazze bulungi nnyo ffenna nga bwe twabadde. Bannaffe abamu ne babagamba mugende sayidi eri, ne bagenda. Ffe twabadde eno nga tubalinze kubanga ffe twabadde n'ebitwogerako, ne tubalinda nga tulowooza ekintu kye bagenzeemu kiri nnomo, maybe babasindise ku ofiisi eddako. Twalinze almost 8 hours nga tetulaba bwe bavaayo. Nabadde first okugula airtime kuba nabadde mbalengera naye nga sisobola kuddayo mabega. Nengula airtime ng'essimu tebazikwata, nenkuba essimu nga tebazikwata. Ku airport yaffe tekuliko wifi eri free. Twabadde first okugula airtime communicating ne bannaffe batubuulire kiki ekiganye lwaki tebajja. Twalinze ne tukoowa, enjala n'etuluma ne tugwamu amaanyi ne tusalawo tugende ewaffe. Naye nga tetuli bakkakkamu abantu 10 balamba nga tebalabikako. Ne tugamba ki ekituuseewo until mu gurupu ffe mwe tuli bwe baatugambye nti abantu bali kidnapped. Ne tubuuza ate muntu kyayinza okukidnappinga abantu abavudde ebweru ku muntu omulala eyaguze air ticket. Nze simanyi n'obuyinza wa gy'obujja.